How true is it? Obama Jini, simanyi biawa. Akati, Obama Jini, bimazo mwaka mulamba. Byatandika, kale byatandika mabege myaka nga musanvu. Nga waliwo omuntu sisafe yafa. Yagenda najja mu family n'atugamba nti omukyala gundi ne gundi angambye namwanji yagula majini agenda kutabazadde bamwe. Kati folokuba sisafe oyo yali yatandika oyongeranga kati yashwadira abantu namwanje tebali manyi nnyo shwadira kati sisafe olwokuba nti namwanje twamwagala nnyo mu family si story ne tumukyawa ne tugamba munne afunye sente naye atamuwaayiriza eno yafa mu covid yali akola bizigo ye yali yigiriza family yonna okola bizigo naye yayigiriza ne shwadira ebizigo kati we yayogere waka nti waliwo ngambye nti shwadira yagula amajini agenda kutta bazadde bamwe nga bazadde bakyali balamu Shwadiru ne oyo sisange mama dola dike wenatete ne bamuchawa tata namuchawa mama namuchawa nafe ne tumuchayirako kakati ebange lyo namwanje nakuba akayimba akagamba Fiona yakayimbanga Fiona ono abadde amulangira obulango nti bangamba Luminati yakayimba ako sisobamanyi bangamba Luminati yakantu ako kakati nakakubanga nga tukazinirako kati ne bivaako kati twagenda okulaba nze nasooka nali mu ddwaliro nga nzadde omwana wange namwanje najja shwadiro ankulisa bebi nga mazeyo wiiki bbiri gyali gwenda kwera omwezi mulamba n'akuba omwana wange ekifaananyi n'amugyako ekifaananyi n'amugamba mwana gwe tobanga maama wo ogenda kubanga nze ogenda kulabikira ku TV ensi egenda kutegeera ensi egenda kumanya ogenda kulinnya ennyonyi agamba akaana akawere ngambiraba kati n'akawa ssente omutwalo ogumu n'ekitundu olwakeera nkyangaali bansiibula nga mmaze omwezi mulamba mu ddwaliro kaakati akaana ne katandika okuzimbulukuta ekiro yakabenjula bwati n'akajjako ekifaananyi kati nze ebirowoozo ebintu bye yayogera byanzirukira woli sisite yatugamba ngamba ye ebigambo byagambye akaana kange kana we kazimba olubuto yali atuwa ssente nga bw'okiwulira nga bw'omanyi nti nfunye omugagga mu famire musanyuka era twamwagala nnyo kaakati n'angamba ku maki omwana ali atya nemuga omwana atabuse n'ansindikira emitwalo aga ataano nanga akatwala erubaga olwakatwala erubaga akaana nekakola ki nekafa kati bwe kafa mwana wange n'afa kati bwe yafa nemugamba nzira waka kuba nali nasana nanga atugenda waka jangu tugende waka nanesibako nnyo kati baali banjalidde mu nyumba ye nga banjalidde mu lumu y'omugenyi nanesibako nanga atusule fenna n'antwala mu buliri bwe n'ensula naye okeera ku kitanda kyekimu twebaka naye shwadiru atalina musajja eno gyali mu maka ge gyali yapangisa kangambe kuba talina na maka talina nyumba kaakati n'ensula naye mu buliri kati bwe nakeera ku makya nakeera nga mpulira n'ekimpaganya n'entandika okubuliidinga we natandika okubuliidinga najja n'ayita sisa wange oli kuba yali abeera wuwe nanga jangu oyamba ono neŋgamba oba ki n'entandika mwani nze nali simanyi nti lugendo lwange lumutwala lwakufa nentula ku ttooyi z'omunju curulu nga ninga embuzi gye basaze kati maama wange najja ndabe omuntu eyafiiriddwa omwana we najja ndabe mu maka gasuwa ddiiro nagamba bani munnamu agenda kufa temumulaba kiki kyobadde genda bakutwale mu ddwaliro kati nali ngeze mu kinaabiro gye nagwa nagenda okudda engulu nga bakaaba mira afudde nze kale naga ngenda kufa tetumanyi olw'ebiseera ebyo kati ono ankwata banfulumya ebweru ne ngenda mu kalwaliro katono bankube akayiso omusaayi gukole kigukendeere kati ne baleeta ambyulensi bazitula abasajja nga mukaaga okuntwalawa emyaka kati ena emyaka ena kati ne bantwale erubaga nempulira nga nzenna olulimi lusowoseeyo ebiseera ebyo saayogera kyama kyange nenyaga kwebayita okwenyaga omuntu ng'ogenda okufa natuuka ku saawa ey'okwenyaga bansitula nempulira nga amagulu gazitowa nempita sisa wange mugaye nti omwana wange bange munyankole tebamutwalanga enkole omusigaze naama paka naye nagenda nga mpita yesu nze ndi mukyala eyalokoka nsaba ne nga yesu ntaasa yesu nesigaze olulimi ne luziba akamwa ne kazimba olulimi nga sikyayogera nempona
kati bwe mpona ekyo nkirese kujuliza bino ebiriwo saawa eno emboozi eyo kati bwe mpona nga biggwawo nga mpona kaakati maama waffe na tata naafa mu 2018 tetwamanya oyo ye yali amujjanjaba ku kitanda yali ajjanjaba suwaddiibi ku kitanda kaakati bwe maama n'akubira oyo n'amugamba taata wamme okimanyi nti agenda taata mulwadde alemedde mu kinaabiro ko suwaddiibi n'agamba oyo sesa wange n'amugamba okimanyi taata agenda kufa abasamize abasawo baŋŋamba abamujjanjaba abasawo ab'eddwaliro baŋŋamba nti taata bw'atuuka bw'ati agenda kufa kati essimu eyaddamu okkuba n'agimwanamuga kwata taata walabika akoze ki naye nga namwanje ali ku kitanda mulwadde oyo suwaddiibi mulwadde infection olwamala okufa ye ne yejjako kanula n'amugamba kwata alabika taata afudde kati ono yali awoggana nga maama amubiriddamuga tokaaba ujja tutta babiri naga nze mponye n'ajjako kanula n'agenda ne baleeta omulambo mu ddwaliro ne bagukolako ne baguzaayo oyo taata n'afa 2018 2019 oyo maama naye yakutukira mu kinaabiro mutima yasooka kugamba nti bannange yasooka kumenyeka n'agamba nti waliwo omuntu anteze ye yagamba nti omuntu aze n'ampa haaga n'antega n'abula etegereza teyafiirayo yamenyeka omuko okugulu ng'oli bw'olaba amenyese n'agamba nti omuntu aze n'ampa netunga maama ani oyo maama yatugaana otubuulira omuntu akoze eki yamuwa haaga saawa nnya ez'emisana yagwa n'amenyeka n'akaabira ddala amaziga kati paka waayitawo wiikisi 2 maama n'atandika okusuubi tututu nemuga maama kiki twali tumutaddeko omuntu amukola masaagi nenuga oba ennimu ze baggambye okunywa nagaanedde ekigwo kiri kyekigenda okunzita ekigwo kati munnange waayitawo olunaku olw'enkeera maama naye n'afuna ataaka mu kinaabiro mutima byonna bagira mutima naye n'akutuka n'akulaki n'afa naye mu sipiiki suwaddiibi gye yawa era abaabukedde bagirina musobola okunoonya akantu ako mubukedde sipiiki gye yawa ku lunaku olwo maama ng'afudde kuba nze nawa naye yagamba neebaza katonda kyenayagala katonda akituukiriza nasaba mukama bazadde bange bagende okufa ng'ensi etegentege nga bwomanyi abaziika buli omuye buli omu ne bawuumirira ekyo ne kiggwa ate suwaddiibi kati nga olaba munnamwe mugenda mujjukira oli sisita eyayogera n'agamba nti baabagamugatta kaakati tugenda okuwulira nga tugamba tusirika maama olwafudde 2019 kati mu covid muno oyo yasooka okulwala ng'alwala mire ba kiki ekinnuma mire omutima gunnuma mpulira omutima gunnuma oyo ne mutwalake wa pasatomu ne muga atandika okusabira wa pasatomu emutundwe oyo ne muleta n'omusumba amuyita alex weyo weka bulengwa n'atandika omusabiranga kati na oyo sisita yafa mu covid bamuyita dike akola super dike akola ebizigo yali aha kati n'atwala ng'oyo mu ddwaliro naye nga banoonya obulwadde bukoze eki bubuze kaakati bwe banoonya obulwadde nga bubuze ng'oyo agenda okwesabira kaakati super dike atuuka mu covid akuba essimu nga gaba bannange entandisa omutima ogwa maama ng'atukubira bane mbadde mu kinaabiro naye ng'omutima gunnuma kati balina n'akantu akabakwata wano endoola yonna gye balwalamu kati ng'ona nkubira nga ŋŋamba omanyi maama ddoola alwadde ebyaba maama kati ffenna olw'okuba twali tutya nga tukuba essimu oba badde ki obadde ki omanyi bonna abalwala suwaddiibi yabajanjaba era nomaamakyalina sente oba munnange era nga tumanyi ye muganda afe alina sente era nga tumwagala kati taata kibuli maama kibuli maama ddoola jangu tugende ekibuli n'amuyita oyo sisita supadike n'amuyita n'amutwala wa ekibuli kati we yamutwala ekibuli saawa 2 ez'ekiro ne nkubira ku sisita wange oyo nemugamba enkya nga easter naye ku saturday nemugamba baaba oli otya naŋŋamba naye okimanyi badde muganda waffe ono alina empisa gyempisaamu naye mumwebaza nzijanjabye suwaddiibi nagamba nzije mu ddwaliro n'antwala ewaka n'aŋŋamba kikyosinga okwagala ne mugamba kyennyanja ambuulira nanga naye mumwebaze bambi anzijanjabye ampadde ekyennyanja n'enkirya yamuga kikyosinga okwagala n'amugulira ekyennyanja n'akirya n'agamba n'ampa n'emitwalo 2500 n'angulira n'enkoko ebya easter nkya naye munne mumwebaze owulira atuga munne yeebale saawa ezo okugenda okwera saawa 6 ng'akutuka yagamba abaana be mujje tusabe n'amala okubasabisa saawa 6 ogw'ekiro n'akutuka n'afa
Kati amalo kufa nze simu yange teyali kungendokera ku machanga mystical ngabaga mama Abdullah afu. Kakati ono bwe bamubikira yeyazika. Ono eh naka natandika okwasa mukwayu yakati bwe yazirikirawo enkoko ye yayina enkoko ye ngampanga nekala ne nekutuka nekala okitegeera kakati era ku mulambo oyo teyabeerako era suwadiru n'amutwala najja n'anoonya engoye ze ez'omugenzi n'agenda yabeera n'emirambo mu ddwaliro yabeera namwe naye nga ffe tukimanyi yalinaki sente kati munnaabwetemutwala buvunaanyizibwa okubeera yakifangako nnyo kubanga olaba si buvunaanyizibwa n'ekijja kya muzeeyi ekijja kya taata bagamba abaganda tozimba kijja bwomu suwadiru yazimba ekijja kya taata bwomu taata yatuzaala abaana asatu mumama tuli kumi nze suwadiru gawo tulaba ntwayonkebere eri naye abaganda bafe abala ne bagamba olw'okuba mugagga lwaki akola ekijja bwomu kati ebintu ebyatandika okwogera kati okawala kagwebwako omuzimu gwa muzeeyi ne gamba nti lwaki muanzunza anzunza mwajjayo amagumba gange agalina akawala nga bwe kwogera netugamba ensonga lwaki yakola surprise n'akola ekijja bwomu yakikola nalyo kakitekako seminti ayita eri yonna yonna naye nga wakawala kyakabala gakungaokalaba katambula kabuukabuuka bwe kati ng'omulambo anzunza okitegeera kaakati munnange sisita bwe yamala okufa nga tugenda okuziika natuula mu mmotoka ya suwadiru manya esaawa yali lockdown nga baganyi n'emmotoka za buyonjo naye twagobereranga A plus oba fino ndowooza yali fino A plus kati mukudda namwanje bonna tubeetegereza tayiwanga webaga famire mukwate ettaka muliwe magombe akoma eri tagenda ku ntaana ku taata yakoma mugundi ku maama yagaa amagulu walinga wali teyatuukayo kwono sisita teyatuuka ne tugamba lwaki taziika kiwulira tugenda twebuuza kati bwe twali tukomawo omwana ndoza mwamulaba waliwo n'akawala akalala kamanejakeno nako kaana kakyankalana kale nga omanyi nti abantu abo tebabikiriza naye nga byogera ffe era tubadde owe wakusaba era abataasaba bafa naye ffe tuliwo ku lwa Katonda ensonga lwaki nange omungu naye nga n'omwana ebifaananyi byaba biraga yagwa eddalu n'akatonako kagwa eddalu naye kati essaawa eno nkusaba kagenda katiwera mwana ng'atambula n'ava ewaffe n'agenda mayiro nga 2 namba n'abula n'ayogera bino nsuwadiru njagala nyama njagala musaayi kuzibukyazi nga gyakola ki nga musaayi ngasaba ebintu bya majini gashuwadiru gasaba musaayi nze n'ayimba obuyimba bagenda omumuzza nga yenna ali ku miguwa omwana abeera wange naye ebyo twali twabisirikira dda nga tubisirikidde tusirise naye kati kyasinze otumalamu amaanyi kutusiba kati nga nze omukonoa ate nga n'abasirikale baayiika ewange nga bangi nga bannonya ekikulu saaliwo kati ngenda okulaba essimu nali mu tawuni nga mami abasirikale bayise wano ne mami mirako bamututte kati n'empunga n'engwa kubanga nange byali binjogereddeko sigumusa ebiri naye nga nzira engulu nga bankutta obutambi nga byembaddeko sikola ki nga sibimanyi. Okay. Nga sibimanyi.